Kino kye kiseera mwetulwanira mu biseera by'omu maaso tufune emirembe. Kitalo! General Elly Tumwine yakuba essasi eryasooka mu lutalo olwanunula eggwanga mu 81 afudde. Run our race, completed our course, and we are ready to go. And if I died now, what has God not done to me? Eggye lya UPDF likungubagidde General Elly Tumwine. Tujja muwerekera mu bitiibwa bye byonna ebya General. Ekazo General Elly Tumwine gy'azaalwa batendereza by'abakoledde. The most important thing, General Tumwine has been a very big person, but he has not used his position to acquire everything in this country. Bishop Jacinto Kibuuka asuze Luzira aguddwako omusango gw'okukuba omwana n'amwogoloza. Lindirira mu gataliiko nfuufu.